Jackson Mukaga wamu ne muwala we ono eyalwadde omusujja gw'ensiri baatambudde olugendo lwa kilomita 10 okusobola okutuuka wano ku ddwaliro lya Masaffu mu disitulikiti y'e Busia okufuna obujjanjabi. Yadde nga Mukaga yatambudde olugendo luno oluwanvu lwonna ekyamugya enviiri ku mutwe kye ky'okuba nti teyasobodde kufuna ddagala lyabadde anoonya. N'eddagala ddala lino sarapu z'omusaayi teziriwo. Ne bangamba agenda ogole ki tuguleko mu kiliniki. Kale tuli awo bwe tutyo. Mukaga tali yekka, abantu bangi bali mu kuyaga Busia olw'ebbula ly'eddagala. Bangi ku bano balina abaana abawere abalina omusujja gw'ensiri, abalala nabo balemeddwa okumaliriza ddoozi y'eddagala. Yakulira emirimu ku ddwaliro ly'e Masaffu agamba nti bamaze omwezi mulamba nga tebalina ddagala ate ng'abantu bangi beeyongera okweyiwa ku ddwaliro. We have not received from NMS and once we have stock out, the only advice we tell them is to go and buy from outside. When they buy, they bring for treatment. Ekizibu kye kimu kye kirina ku ddwaliro lya Busia Health Center 4 ate yakulira eby'obulamu mu disitulikiti y'e Busia obuzibu abutadde ku bungi bw'abalwadde mu kitundu. The main drugs we have out of stock are anti-malaria and some antibiotics. To the extent of even fluids, IV fluids are even out of stock. Wabula ekiwandiiko kya National Medical Stores ekitongole ekivunaanyizibwa kugaba eddagala NTV kyerabyeko kiraga nti ekitundu kino kyakweba eddagala omwezi ogujja.